wange politics na kusina kutte nyo ebintu bya business nje tulimu tuna cha mukolira Rose Constructions ekola kujja kuzimba 0788987975 baje kwa kutusa ako byo nokubanga okwasaganya bulungi nyo kusonga zo kusimba ko plans za member nebira lebiliko ngebyo omukuru amanyikidwa nga nkunyinji muwada akoze press conference niyo nakulwa lero na asubiza okulopa electoral commission mu court ekigenda okulopa electoral commission kulwawo kumuweleza papula z'omukulu president Yoweri Kaguta Museveni ya saba okusinzira ku mwana mulenzi ono muwada nkunyinji kunyinji agamba nti kati ziweze weeks bbiri bukyanga akeera ku makya n'asaba electoral commission emuavailinge oba emuwe empapula za president Museveni kwe yavuganyiza ku 2016 bino bino nono byajja oluvannyuma lwa mwana mulenzi mabirizi oliloya okuva ono agamba nti ayagala Bobi Wine availinge empapula ze era ogenda okumaliza nga Bobi Wine sebo amabirizi amumezi n'amugamba natuka n'okumula opapaka mu kooti era Bobi Wine kooti emwetaaga bubi nnyo nga bw'okiwulira kooti emwetaagira ddala baagala agenda nyonnyole yeewozeeko ye defending ku nsonga ezo so bw'atyo ne bannaffe People Power basobola okuba nga bafuna mwana mulenzi mabirizi I mean nkunyinji muwada n'avaawo nga naye agamba ayagala electoral commission emuwe eza Museveni lwaki babukandeza Bobi Wine ne Museveni aveyo abalage lwaki abalage ezize kuyavuganyiza uko kitegera kati yazisaba okuvala zisaba agamba nti weeks bbiri ziweze baganyo zimuwa ate nga mabirizi yewe yasaba eze in a short period of time electoral commission nesobola okubanga ejempapula eza Bobi Wine yalinga mazo kubanga ezimutuusaako ne muwada agamba azaagala era kati anytime now omusango guli agenda kuteeka mu kooti ogwabira electoral commission esobola okubanga ebawe empapula ezo so awe tuli politics awali red versus yellow yellow versus blue kugamba ntalo za amaanyi nnyo naye ng'omuliro kati gusinga okubeera wakati wa bannaffe aba NUP n'aba NRM we wasinga okuva embeera za buli kimu embeera okubanga etuusiza ku kino nze wasemano mubale nnyo kubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda Lifestyle nga bulijjo.